Abawagizi b'ekisinde kya Pepo abokereza nkole kamwo ky'okwaniza Joseph Mayanja amanyiddwa nga Dr. Jessica Million ng'aggya empapula okugamba kamyufu ka Pepo Power mu nteekateekaze okwesimba ku Lord Mayor obwa Kampala omwaka ogujja. Kabiyoni abeekiddwako abawagizi nga batambudde okuva ku situ lya mafuta eryakubbira okutuuka ku kitebe ekya Pepo Power. Mwami byabakama byagamba byateekateeka byonna bitambula buki bulungi tulowooza nti muyina ettaffaali lye mugattako naddala nga mukkiriza in a disciplined way, a gentlemanly way, naye ate mu bumalirivu okulaba nga tumaliriza omulimu guno ogwatuweebwa omunene. Ena aniziddwa amyuka akulira akakiiko ebyokulonda mu Pepo Power Samuel Lubega. Kamidiyo nalamuludde engeri gy'agenda okunyiza empapula zino ategeeza nga baludde ng'akolagana ne Robert Kyagulanyi Ssentamu amanyiddwa nga Bobi Wine okuviiraddala mu kuyimba neke kadiya kwatebendera Pepo Power 2021. Neneetegereza ngenda okuzuula nga nange saawukana nnyo ku mmwe, saawukana nnyo ku bantu abanyigirizibwa ate siri kusaidi ya muntu banyigiriza ggwanga lyaffe. So nenzikiriza okutambulira wamu nga tutambulira n'amaanyi gabaki g'abantu. Okusinziira Kamidiyo Bobi Wine yamusigamu ensigo y'okuliramu n'abantu nga ensigo lakyasiza okwegatta ku kisinde kino n'abasaba okulira wamu nonda obutaggwamu maanyi. Bwe nagenda nsembera mu maaso maasa awo ndoza tujjukira bulungi yagamba nti Kamidiyo tusooke tumukole ki tumwekenenye ebikolwa bye bannange ebbanga liweze kugenda kuwera na mwaka gugu n'ekitundu nsobera abadde bandaba mulaba nti siinaamu yadde yegeyege era mbasuubiza bakwano bange olaba tuzze tuwandise mu kiseera kya Pepo Power tutambulira wamu nga tugenda okununula tugenda kununula ggwanga lyokka batugenda kununula n'ekibuga kyaffe nakyo kifaanako ng'ebugebera byalikoze ki bali bifaananye era ekinzisiza empapula zino kukakasa nti no ndi wamu n'ekisinde kya Pepo Power era sikirekulira mpaka ng'eggwanga lyaffe tulikoze ki tulinunudde. David Tamale yakusakidde gulyeno kulabukedde TV.